Half London. Soto kulia. Chapa mguu. Ikibamba wapi sana? Wapi dulu wewe? Songa nyuma. Na ye. Abasirikale b'eggwanga lino era Dogon Nation. Amagye g'eggwanga mumpulira. Guno mulanga gwammwe. Teno, unasikia? Njagala mumpulirize bulungi. Nalongo owulira. Mulwanire eggwanga lyammwe. Muzadde abaana. Unabagamba ki? Mazima. Tusaba mutukyusize ku bukulembeze naye tufa. Musaasire abaana be muzadde ab'enganda zammwe future yabwe efa. Ate ekirala temwerabira nti mwinayo akakadde kammwe. Abayita bwe tuyinza n'okutuula ne tuteesa ne tubongezaamu. Musalewo okusala waku. Buli omu wali agambe nti kigozi. Mwe abasirikale b'eggwanga lino musobola okukikola ne kiggwa. Mazima. Buli muntu waali neyeyagala ne tugenda mu Dogon Nation empya. Abakkiriza kye njogedde nga mulaba kirimu ensonga mujja tuyingire ensiko. Kale kale tulumbe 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 yingira asoka. Yingira ensiko yingira ensiko. Yingira yingira. Yingira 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 yingira. Tewali kuzikiza. Kano mpulemeze na kutuse yingira yingira. Una sibe sije. Mbona akenda? Baba gambi kazi libuka menzi.